الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Yabo kye nakulabye ng'oyisawo ku Full Gospel Church oba bayitawo batya mu makerere awo kyawasa omukazi mukafiiri kiseeka kimira ne bantu ne kyogera kimanyi bakiyitaani bannange Korani ekugambye kumutta ate gwe omuwasizza omulese mu nnyumba kaliisa oba kaliisa mumanyi abasinga obungi temumanyi ali awo omusajja munyalwanda bw'ati bali ku Supreme Council eyo bebamu ku bantu abalwanyisiza obusiraamu okuva lwe yabeerawo misikini akaddiye obuvubuka bwonna yabuyitamu ng'alwanyisa busiraamu n'obukadde abuyingiddemu alwanyisa busiraamu alina leediyo ennaku ezuba alina ka leediyo kaabwe ke basimanyi bakayitaani mwaba bakava e Kampala mukamanyi paali kyekyo paali bagita paali ndoza ye bagita paali yagambira ddala yagamba nti olwo bamubuuza mbuseka basebo yasomera Madina yasomera Madina temulowooza nti byakusaaga yasomera Madina bwe batyo abe Madina no wanda la garaba tekyewunyisa ani ayogedde ekikyamu ku busiraamu ani alwanyisiza obusiraamu we Madina la garaba tekyewunyisa no wanda yabuuza bamubuuza bona nefu banne babudeyo ne bapanga ebibuuzo bamubuuza nti sebo kikkirizibwa okuwasa omukazi omukatuliki agamba nti bakatonda basatu mu omu seka bwoba oyagala okwanukula ekibuuzo ekyo sooka omala okunnyonnyola okugamba nti bakatonda basatu muomu kitegeeza ki then tulyoke tulamule akyogera tulyoke tulamule enkolagana wakati waffe naye bwetekeddwa okubeera olwo ojja kuba oyanukudde ekibuuzo naye yagamba nti okuwasa omukazi omukatuliki agamba nti bakatonda basatu muomu kikkirizibwa bulungi nnyo mu ddiini y'obusiraamu musajja yali amubuuza ne yeefuula mbwa atidde nnyo kikkirizibwa kikkirizibwa bulungi nnyo n'asakamu awo mbu n'agamba nti ate okumanya ng'obusiraamu bwagenda wala seeka nno mulamba ye Madina okumanya ng'obusiraamu bwagenda wala bukugamba nti olina n'okumutwala ku sande mu kkanisa agenda amala okugamba nti bakatonda basatu mu omu omuzza awaka bw'oba tolina busobozi bwakumutwalanga mu kkanisa tomuwasa tugende ku kibuuzo ekirala abange ekeera waali omukikuubo abantu bakeera kugamba bano obutabuligita buli gimu n'obwefuula mbu bo tebwagala kukolagana n'abakafiiri mwawulidde seeka bammwe oyo ne we Madina kati nabo bayize nti owe Madina yabeera omukugu mwabadde mugamba nti nno tebatuwasa seeka yagambye nti batuwasa n'abagamba n'oku ate kankubuulye tojemera seeka seeka yagambye nti mulina n'okututwala mu kkanisa tugende tuvume Katonda nga gw'oli awo wabweru ku sande oli wabweru mu mmotoka osoma mawulire go oba aba avaamu n'omugamba nti kakati nkukime ku saawa mmeka ndya saawa mukaaga mukaaga kitundu kale n'osooka ogendako eyo mikwano gyo n'okomawo ku mukaaga kitundu ng'amaze okuvuma Allah jalla waala amaze okumuzaaza nga Allah yagamba nti takadu samawaatu yatafattarna minhu watanshaku lardu watakhiru ljibaal andaau lirrahmaani walada eggulu lyagala kwabikamu n'ensozi zisituke nga bwe muziraba zitomereganire mu bbanga zifuuke buwunga n'ensi eyulikemu buli kimu kigiriko kiyikeyo wansi andaau lirrahmaani walada nga bagambe nti yesu mwana waani gw'omutadde mu motokayo n'omutwala mu kkanisa seeka akubiriza abantu ku leediyo ewuliddwa miliyoni ne miliyoni babadde bamwanjula agenda okwanukula ebibuuzo okusomesa obusiraamu bagambye nti yasomera khiriji rajulun jamii graduate university graduate basebo awe tuyimiridde bwetwalaba embeera efaanana bwetyo netugamba nti lanu sakinukum tetugenda kuwangala nammwe tugenze mu nsiko tugenze mu biwuka tugenze mu nkima tugenze mu misota tugenze mu buli kimu kyonna naye tusigaza tauhidi mwe musigaze buli kirungi ekyedduniya naye temufunye kirungi kyonna ekyakhira n'olwekyo basebo nga maliriza ebigambo byange Allah yatutegeeza dda nti bashiri munafikiina beana lahum adhaban alima twala amawulire gano ag'essanyu eri abannanfuusi nti balina ebibonerezo ebiruma ennyo ebibateekeddwateekeddwa baibaani abo bannanfuusi bangeri ki omuntu abeera ddi omunnanfuusi
alladhina yatakhidhuna alkafirina awliya buli yenna afuula omukafiri okubeera mukwano gwe min duni lmuminina. Eyo suratu nisa aya 13:8. Basebo, omusiraamu eyasiramuka buli lw'owangaalira wansi w'obufuzi bw'omukafiri ng'oli mutebenkevu mu bwo, obeera omaze okufuga omukafiri nga ye. Ekyo ne bw'ona okikyawa, ne bw'ona okivumirira, ne bw'ona ogamba nti jamiiru apapye, ne bw'ona obuzaabuza olubuzaabuza lwonna lw'oyagala okubuzaabuza, omala biseera. Qur'ani bwetu bwe yagamba, nabbi yagenda yafa mu nsi yavaamu, yaleka Qur'ani ejjudde, obusiraamu bujjudde, tewakyali kigenda kukyukamu. Nolwekyo bassebo, olwaleero njagala tufundikire omusomo gwaffe nga tugamba bwe tuti nti omuntu alemedde mu bufuzi bw'abakafiri n'agaana okukola hijira, n'agaana okusenguka, ateekwa okubeera nga mugumu ku miteeko ebiri. Bw'aba nga mulema nga tasobola kutambula naye ng'ayagala nnyo, obanga mwana muto ali mu bufuzi obuzibu ennyo buli tayiti, ng'obufuzi obwo buli tayiti bamuteekako tayiti eyo lwa butaagala asenguke, so tebamuteekako tayiti lwa nsonga ndala. Nedda, wabula nga bamwekengera nti ayinza okusenguka okuva mu bakafiri n'agenda mu bannatawhidi, nga bamukuuma butiribiri, bamuggya waka mu mmotoka ne bamutwala ku ssomero, ne bamukwasa omusirikale n'amukwata n'amukwasa omusomesa, omusomesa n'amuddiza omusirikale, omusirikale n'amuddiza ow'emmotoka, ow'emmotoka n'amuzzaayo mu bakadde be. Ng'eyo tayiti ekimuteekesaako si nti aleme kunywa mwenge, si nti aleme kukola bwenzi, nedda, wabula aleme kusenguka. Omwana oyo emirimu gye gijja kukkirizibwa. Mwana muto kadhalika omukyala nga bbaawe yamuteekako tayiti y'amaanyi, buli lwe yeekengera nti omukazi ono ng'ensawo ye saagirabyewo, tabanga yatandise okusiba ebintu, bw'aba asimula namugamba nti enkya tugenda ffenna mu tawuni, nina bye njagala tugende tukole ffenna, nga bagenda bonna tamuvaako. Lwaki? Tayagala omukazi ono asenguke. Mukazi gw'emirimu gyo gijja kukkirizibwa, wabula oteekwa okubeera nga tovaamu kirowoozo kya kusenguka, kutoloka ku musajja oyo kusenguka. Naawe omwana oteekwa okubeera nga tovaamu kirowoozo kya kusenguka, kutoloka ku bakaddaabo, ogende mu dawula y'obusiraamu. Ogwo muteeko gumu. Omuteeko ogwokubiri ye muntu abeera mu bakafiri n'asiima okubeerayo n'atebenkera nayo, nga bwomanyisengati nga bw'owulira gwe munnayuganda, nga bw'owulira gwe omutanzaniya, gwe kyekyo kye bategeeza mu kutebenkera. Wazimba, wamala okuzimba, wagula ekibanja, abaana bo basoma, bizinesi zo zitambula bulungi, oli mutebenkevu mu bakafiri. Toyina na kirowoozo kyonna nti oli mu muliro, nti emirimu gyo tegikkirizibwa, nti owangala na bakafiri. Toyina na kyolowooza ku bubi bw'olimu. Watebenkera n'eggwanga lyo, oli munnayuganda era oli musanyufu, mwe ba successful businessmen, wasoma olyoke, kati ekizibu kyo baana bona b'okusoma, ekizibu kyo nga tonungi, mukyala w'okwambala nga yasinga abakyala b'okukyalo, wahakaza gwe oli mukafiri ng'abakafiri abo. Wa amma bw'obeera nga ddala kituufu bw'oli wazimba, naye wali tomanyi nti okuwangalira mu bakafiri bukafiri, wakyawa sisitimu yaabwe, tojagala, osala magezi butya bw'ogenda naawe okubeera omusiraamu ng'owangalira wansi w'obukulembeze bw'obusiraamu. Asa Allah an yaafuwa anka, Allah aza wajalla oba oli awo gwe alikusonyiwa. Wabula ddayo mu Qur'an. Qur'an yegamba ki? Qur'an yegamba nti okujjako n'omwana anyigiriziddwa gwe yayita mustadhafu, ate era okujjako nga mukyala amanyiddwa nti naye muntu munafu oba mwana, then la yahtaduna sabira, tamanyi na kkubo ki erimutwala gy'ateekeddwa okusanga ddawula y'obusiraamu. Tamanyi atandikira wa? Tamanyi. Allah aza wajalla alam bi imanikum, yasinga okumanya obukkiriza bwaffe. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslihi, Allah amanyi wakati mubaddu be, wakati w'oyo ayagala okwonoona ne wakati w'oyo ayagala okulongoosa. Allah aza wajalla amanyi.
Norwecho, okujja ng'oli eyanafuwazibwa, eyakakanyizibwa, ng'olina obufuzi obukukutte, naye gwe yeepangisiza omuzigo, ali egindi, otambulira wonna w'oyagadde, okola kyonna kyonna ky'oyagadde, oli musanyufu ne sisitimu y'abakafiri, olina byabufuzi byabwe. Okubira simanyi campaign NRM, simanyi DP, simanyi Najisiki, kuzokubira campaign. Gwetoli musiramu, wasima, ituma nanta, wasima, note benkera, nabakafiri. Norwecho, nabiyagambie, nti anta misiru humu, gwe, chechimu, nabakafiri. Linda unaku malaika lisigendo kuji, katuwe wagari. Genda mba kalisa, genda mba muzata, bakuwe fatua, bakusanyuse, bakuwa maulira marungi, bakunywe zote benkere. Bajja kujja bakubuze buze nkimanyi. Bajja kwogera bingi ku radio. Bajja kwogera bingi mizigiti. Naye lindo lunaku malaika lwenejja. Lwogenda okumanya nti Jamiru yali mutuufu. Naye kigenda kubeera too late. Ngolosha yina kyakuza. Allah agambye nga maliriza. Bwe babeeranga bamaliriza okukulimba bye bakulimba nabyo. Basomere aya. Allah agambye innal ladhina tawaffahumul malaika zalimi anfusihim. Kalu fima kuntum, kalu kunna mustadhaafina fil ardh, kalu alam takunu ardhullahi wasi'atan, fatuhajiru fiha. Ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. Allah agambye kono fira mbakafiri. Ngowo zambu obaddo nyigirizibwa. Ngoliwa webwa ise muzikiti. Amini muzigo. Nga wazimba ne chebando. Osimbye ne nyumba za maduka ejindi. Kuna mustadhaafina? Mustadhaafina namna gani? Nga wakusobola kunganya sente zigula poloti? Sente zigula mabati? Tewasobola kunganya sente zikutambuza kugenda mu daula ya Busilamu? Nga muyiya? Nga mupanga pange bintu? Kati mwena magwera Dubai.